ekitiibwa n'ettendo bitenge litonda na mugeyi Kasero Baale Gorodene nyine mweyeza mweza kwa Kabaka Mukasa mama na Mukasa n'abaana abalongo mweza kwa Mutebwa Musoke mama na Musoke mana nyine sente bwatyo akulumizibwenga atenderezibwenga wewenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago sogera ddala okubuuza ku mulungi gwe wenna buli omu mu kiti ekyo oli mwana muto oli muntu mukulu oli mukyala oli mwami osibye otya era wasuza otya kansuubire nti wasuza emirembe era nga osibye bulungi oba wasibye bulungi era nga wasuza emirembe yensombe kyaka ebisooka era nga olwaleero nzize n'ekikwate ky'abaana oba ekikwate ky'abato emyoyo jasiza ekikwate ky'abaana basibo ne bannyabo abazadde abakkiririza mu buwangiro bwabwe ennanoolezo zaabwe era nga nammwe mwandyagadde abaana bammwe bakulire mu kiti ekyo bakulire mu nnono zaabwe nga bamanyi nti eriyo ennono kino ekikwate mukiwa abaana bakikwate kyatumiddwa ekikwate ky'abaana oba ekikwate ky'abato buli mwana ali eyo nga mukadde wakuwadde vidiyo eno girabe oba nga akuwadde eddoboozi lino oliwulire ngenda kusaba oyogere ebigambo bye ngenda okwogera ekigambo kye mmaliriza naawe ky'oddamu omwana okuva ku mwana ow'emyaka esatu okweyongerayo waggulu buli kigambo kye mmaliriza naawe ky'oddamu wewa katutandika balungi kyenjogera ky'oddamu tutandise nze ennono y'enkya ndi mubulize nesimye okubeera omuddugavu nekkiririzaamu ntuddemu obwa Katonda kubanga ntambulira mu bigere bya bajjajjange kikwate kyaffe kigamba nti tudde mukomo nze ennono y'enkya ndi muwulize nesimye okubeera omuddugavu nekkiririzaamu ntuddemu obwa Katonda kubanga ntambulira mu bigere bya bajjajjange ebigambo ebyo bw'osukkanga ku makya nga bwakasukuka osookanga kwogera bigambo ebyo n'osaba essaala bw'obeera ng'otidde mu nsi muno ng'olina ky'otidde oyogeranga ebigambo ebyo bw'obeera ng'otunudde mu ndabirwamu nga weeraba mu ndabirwamu ebigambo ebyo obigamba ng'oyo gw'olengera mu ndabirwamu obeera ng'oli oyogeranga ebigambo ebyo abazadde abali embuto abalina abaana munda ofunanga akadde n'okwata ku lubutolo olwo bw'olukwatangako oyogeranga ebigambo ebyo ng'otegeeza omwana oyo ali munda
nti gwe nnono y'enkya weekiririzangamu, weesiimenga okubeera omuddugavu kubanga otuddemu obwa Katonda era olitambuliranga mu bigere bya bajjajjaabo. Ebigambo ebyo byogera ng'okutte ku lubuto lwo. Omwana ono abeera akuwulira ali munda. Oba katugambe omwoyo ogwo ogubeera omwetefuteefu okuyingira omubiri ogwo oguli munda gubeera guwulira. Bw'atyo era bw'azaalibwanga ng'omunaaza ekyogero omugambanga ebigambo ebyo. Bw'akula ng'atandise okwogera alitandikanga okubyeyatulira era omutegeezanga nti oyatula ogamba, nze nnono y'enkya ndi muwulize, neesiimye okubeera omuddugavu nekkiririza omu. Ntuddemu obwa Katonda kubanga ntambulira mu bigere bya bajjajjange. Ebyo nno by'ebigambo bye mukozesanga eri abaana bammwe. Ebigambo ebyasse okuva eri emyoyo n'omutonzi, abankomere nnyo omutonzi Kitonde Katonda Namgerika ne mama namala namusoka ennyanisa ti abantire mu nguzi mbagalize ekiro ekirungi eky'emirembe era nga mbagalize olunaku olulungi olw'emirembe. Abankomire nsigala yansombeca anakyomokwe sanyo kagele lukowerana.